n'abalaba ku mukutu gumu ogw'amawulire nga bagamba nti abasibe naddala abo ababakkiririzaamu ekitongole ekyamakomera kye balemesezza mu makomera nga tetwagala batwala mu kkooti ne bakwotinga ne section mu constitution nti oyo omusibe owokobusango azze omusango obutono alina okumala ennaku nkaaga ayimbulwe kkooti emweyimirire oba n'omusango gwanagomola aba alina okumala ennaku 18 kkooti eryoke emweyimirire ekirungi ekiriwo nti kkooti yesalawo oli aba alina okutuukiriza obukwakulizo bwa kkooti ate kino kyebeesigamako nti abantu bamala emyaka ebiri kwa remandi nga tebatwaliddwa mu kkooti si kituufu kubanga oli bw'aba agenda mu kkooti ezawansi kkooti ento obujulizi ne bwebanga bufunibwa baba bamuwa kye bayita samale ne bamusindika kkooti emukulu ewozesibwe era ekiwandiiko kye bamuteerako nti kkooti bweeriba ng'etegese nga yeetegese okukozesa ejja kukuyita owozesibwe so abo abasibe abatagenda mu kkooti lwakuba kkooti tenaba kwetegeka kuba nti ebawozesa emisango gyabwe so si nti ekitongole ekyamakomera kyekiganya okubanga kibatwala muki mu kkooti era nze nsaba omugango bandibadde baddayo mu palamenti nebongereyo akakwakuliza akalala nti oli bw'aba amaze okukubibwa samale n'asindikibwa mu kkooti enkulu kiseera ki kyalina okumala bw'abanga ekyo kiseera kiwedde nga tanaba kuwozesebwa kkooti eba esobola kumweyimirira kubanga bakomawo wakati tebamalayo so ate ffe tugoberera amateeka tetulina bwe buyinza obuyimbula abasibe nti lwakuba baludde mu kkomera tebanawozesa kkooti erina okusalawo kubanga abo abantu bakyalirimba n'emisango bantu bakkooti mpozi n'akasemberayo ddala bazeemu abaferi okubabba nti ekitongole ekyamakomera kiri ku luutinga tebabalimba waliwo neyagambye nti aa nti sekamu ekitongole kyamakomera asindise ayagala abo UPDF beetaatutte bo balina ebifo byabwe babalimba tetunaba kutandika kulukuluutinga so mukuume ekiseera bwe kibanga kituuse ekyokulukuluutinga nze nja okusooka wano kulanga eri abamawulire mu maradio mu mpapula z'amawulire mujja kubifuna byonna naye bwe mudda wano ne mudda ku bafere ate ekinkwasa obusungu agenda kukubira agamba mpaddeyo sente mirimu gya gavumenti tebagisasulira kati basooka kukubba n'olyoka ate onoonya kiki ekituufu leka tweddemu tuleme okubbibwa mu bukyamu bwe butategerekese mwebalenyu kumpuliriza.